Katandikira ku nsonga zo mukulu amanyikiddwa nga Zaake. Yes man, Zaake nabagamba tali mu mbeera nnungi erina katono. Zaake ono yakwatibwa wiiki eriwedde n'asibwa ku nsonga z'okuba nga mbu yali agaba emmere ebutwa bulongo wali ku lwemitiyana ate nga mupulezidenti yali yakiweera ekyekintu. So bwana naba nga yakwatibwa n'ateekebwayo. Actually naye nga Zaake embeera gy'alimu si nnungi sofa. Bobi Wine omu ku bavudde okwongera okukondeminga ebikulwa ye byagamba nti regime eno eriko egezaako okuba nga enforcinga ebintu ebibi. Okusaba ku post Bobi Wine gy'akedde okuteeka ku makya, akedde okubiriza abantu basabire comrade waabwe naddala ba People Power basabire Zaake. Atugambye nti Honorable Zaake's health condition has worsened. He has now been placed on oxygen at Chiruddu Hospital where he is currently admitted still under police detention. The doctors are contemplating taking him into ICU. A member of parliament is tortured to near death by regime enforcers. Atugambye nti Zaake ali bubi nnyo. Batusobola okuba nga bamuteeka ku byuma ebya oxygen asobola okuba nga asobola okussa. Era bwasembedde okukola posti eno nga basawo bali mu nteekateeka za kukwata Zaake okuba nga bamuteeka mu ICU oba intensive care unit okusobola okuba nga bamujjanjaba ataddemu afuna obulamu. Bobi Wine agamba obutuufu kimalamu amaanyi era kiruma nnyo okuba nga omulembe ku mulembe guno kw'osanga MP n'akubwa emiggo n'aba nga ente roughly that kind of situation. So n'agamba nedda kino ekintu kibi nnyo era bagenze maaso n'okuba nga bakyakivumirira. Of course ane President Museveni Globe yabadde ayogerako yakyogedde mu ngeri yasaagirize n'agamba nti yimu kuba mutya Zaake emiggo n'okutandika okumuculugunya bwe mutyo nibitulugunya bano babye miliyoni zaffe abiri. So mwongere okusabira musajja wamwe comrade wa People Power amanyikiddwa nga Zaake because he is facing so many challenges currently. Ali mu ddwaliro muganda wange embeera gy'alimu si nnungi ayongera okuba nga akifacinga rough n'okuba nga sibyangu erina katono. So mwongere okuba nga musabira Zaake ekintu kino asobola okuba nga akisimatuka ate asobola okudda engulu munaye ng'ali safe and sound because however much musobola okuba nga mulina differences mu byobufuzi n'ebirala but in this world we need to have abantu nga balamu, ensi enyuma muntu nga bulamu so si muntu nga mufu oba nga mulwadde. Zaake si musajja mubi, talina buzibu ya yakola kikowa kuba kikopo kye kya People Power kuleka nti atwala People Power amaaso n'okusooka nga batetenkanya ngeri banatwalamu obukulembeze naye munange bwetu si byangu sometimes wesanga kibi kibi nnyo ekyo kyamutuukako.